Well. Well, tuli mu kkubo nga tulashinga quick update ku nsonga ku status ya president waffe. Quick update ku status ya president waffe nga bwekyanoonya wano Clear Network. Wano Clear Network. Good morning Uganda, muzukuke. Good morning Uganda. Information je twakafuna je tufunye ngo budde bukya. Twakampinze muno mu Jinja kuva bwe bakwata president waffe naddala ngaffe legal team yasigala ku site. President tufunye information nti bamukusiza mu kiro, bamukulukusiza mu kiro ne bamutwala Iganga era tuli mu kkubo tulashinga ku kooti ya Iganga. Tuli mu kkubo tulashinga kooti, okulaba nga tumanya misango ki president waffe gye bamutaddeko. To the countrymen out there, we have received the information that Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert was rushed to Nalufenya, to Iganga Court. We had camped here at Nalufenya since the detention of Honorable Kyagulanyi Ssentamu. Of course, as we have been following, they denied us access as lawyers, and they denied access to his doctors, to the party leaders, and to his family. But the information we have as of now is that he has been rushed in some secret vehicles to Iganga Court. We are on our way to Iganga Court. To the countrymen, Bannayuganda, Nebanakyukakyuka mwenna, the information we have oba mawulire getufunye nti mu kiro Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert bamukukusizza nga bakozesa emmotoka ez'enjawulo ne bamutwala Iganga Court. Era tuli mu kkubo ogezaako kulaba nga tutuukayo. Waliwo abakulembedde naye saawa yonna naffe tujja batuyingira Iganga. As of now tetumanyi musango ki, we can't tell musango ki gwe baagala omuggulako oba gye bamuguddeko, but we have information nti mu kiro ffe twabadde tuteeze wabweru. Of course tufunye other troubling information. Tukyagezaako kufinding out whereabouts za Lord Mayor omukyala Lord Mayor omukyala. Network si nnungi wano we tuli, naye ogezaako kubawa status embeera gye tulimu. Tetunaba kumanya status ya Lord Mayor omukyala, batugambye naye ekiro ekikeesezza olwaleero basembye okumulaba ku live nga
abakwata mundu bamusikambula mu ambulance ye naye buli alina amawulire agafa ku Lord Mayor omukyala. Police gawereze the legal team tulabe nga afuna obuyambi ku baloya bafe abali okumpi. NUP yataddewo legal team y'amaanyi nnyo mu field, tuli deployed. Kyensobola obagumya nga bannayuganda nti National Unity Platform yadeployinze legal team y'amaanyi buli katundu, naddala okusinga ddala mu Central Region, okulaba nga turespondingira okusoomoza kw'eddembe ly'obuntu okwenjawulo okwetobese mu kaseera kano. Naye amawulire ge tulina ge tusobola okuba bannayuganda essaawa eno, olunaku lwajjayo lwazibidde nga bagobaganya batugobaganyizza okuva bwetwabadde tukampinze e Nalufenya ku police. Of course bakubye tear gas n'amasasi n'emiggo, era abamu bafunye obuvune mu kavuvuŋŋano ako. Naye bwe tukeeredde olwaleero amawulire ge tulina nti Honorable Kyagulanyi bamuddusiza nga obudde tebunnakya, ne bamutwala Iganga Court. Tuddukayo okulaba obadde kituufu bamutuusizaawo. Tuli mu kkubo twolekera Iganga Court okulaba obaddala Honorable Kyagulanyi bamulese ku kooti. Tetunnaba kufuna access yonna okumanya tetunnafuna access yonna kumanya musango ki era misango ki egimuvunaanibwa. Tetusobola kumanya saawa eno musango ki ogumuvunaanibwa oba gwe bamuguddeko, naye kyetumanyi nti bamutute mu kooti, kubanga okuva bye bamukwata ebiragiro bibadde biteekebwa mu nkola bibadde by'amagye. Ebiragiro bibadde bateeka mu nkola bibadde by'amagye, nga enkola gye tumanye ya bulijjo ya poliisi ey'okuyamba omusibe okumanya emisango gye n'okuba nga asobola okufuna okwetegeka kw'amateeka tebaddeewo. Tubadde ne legal team y'abaloya abawera ddala 10 mu field oba ababadde Nalufenya, abaloya bawera ddala 10 tubadde nabo nga tukampinze Nalufenya, era bonna ffenna tuli mu kkubo, buli omu wasimbudde, tuli mu kkubo nga tudduka okulaba nga tutuuka ku Iganga Court. Mu communications nakakola ati sintegeddeko kanso Mwiru amaze okutuuka kanso Basalirwa ndowooza naye anaatera otuuka, kanso Katana, kanso Wameri, nange kennyini tufena tukyali mu kkubo tulashinga kulaba nga tutuuka ku Iganga Court gye tufunye amawulire nti Honorable Kyagulanyi gyatwalibwa. Of course twagala kubeera confirming nga tumaze otuukira ddala mu kooti nga bamuleese, naye nga olunaku lwajjo batuteyo era abantu ab'enjawulo abakwatibwa olunaku lwennyini lwe yakwatibwa, newankubadde nga abajjo abasinga tebasobodde kukkiriza kubeeyimirira, naye tetumanyi misango ki, tetunamanya misango ki misango ki omuwabi wa gavumenti bw'aba nga yeetengeredde gy'asobola kuba nga yatadde ku Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert. Naye kyetusobola okuwaako status nti gyetufunyeewo nti bamugye e Nalufenya ku police mu budde bw'ekiro nga bukya ne bamuddusa Iganga ku kooti, era naffe gye tugenda tulabe nga tumanya ekisooka bwegiba misango nti misango ki, ate era twasuze nga legal team twali tutegese okubanga ku makya ga leero tubadde naffe era tukera mu Iganga Court, tubadde tukera mu kooti ejinja okulaba nga tusaba kooti eyise ekiragiro ekita Kyagulanyi awatali kapakkulizo. Of course twabadde tulina kufayiringa lwaleero olw'okuba nti amateeka gaffe gawa enkizo poliisi bwebaba balina omuntu obutamukwata kusukka ssaawa 48 oba ennaku 2, zibadde zigwako lwaleero ku ssaawa 5, era twasuze tubalaalise nti olwaleero tuddukira mu kooti okulaba nga tuwakanya continued detention eya Mwami Kyagulanyi, naye tebatulinze
tebalinze saawa 5 kuwera. Tebalinze saawa 5 kuwera. Tufunye amawulire nti ate bo bakedde mu kiro ne baddusa Kyagulanyi mu kkooti. Ndowooza bagezaako okubiitinga deadline gye twabadde tubawadde mu mateeka nga bwe ziggwako. Twali tulina kuddukira mu kkooti nga twagala kuwaabira mukulu Ochola nga komanda wa poliisi, OCs ne komanda w'amagye okuba nti bawamba ne badetaininga omuntu awatali nsonga yonna wadde omusango gwonna. Naye ndowooza ako mukatebuka bakedde nnyo ne bamuddusa okusinza ku information gye tulina. Waliwo ttiimu yaffe emaze okutuuka. Ffenna tukyali mu kkubo kubanga tubadde eno Nalufenya gye twakampinze. Buli geeti ebadde eyingira Nalufenya twali tukampinzeeko okulaba nga newankubadde nga abamu webabadde bakampinze ate babayodde nga Lord Mayor omukyala. Naye kyonna kye kiri tugumya bannayuganda nti Kyagulanyi Ssentamu Robert talina musango okusinziira ku bujulizi bwe tulinawo. Bino byonna biyita mu lwa byabufuzi. Tetukakasa nti alina omusango gwonna, era n'okumutwala mu mbuga z'amateeka bagezaako kunoonya justification oba kye banaalaga nsi nti kyekyamukwasizza, naye nga tewabadde ensonga. Ffe tukyagumiza nti ekyamukwasizza byabufuzi, nga bagezaako okumuttira puroguramu ye eya campaign n'okumuttira ennaku ze, kubanga districts okuva jjo yakafiirwa districts 6 bw'ogattako n'eza leero aba yakafiirwa districts 9 mwatannatuuka ate nga ku campaign schedule ye, so nga ate abalala ba candidate batalaaga eggwanga. So tulowooza nti kino kigenderere omuddireyinga talina musango gwonna, naye bannayuganda okustandinga ne Mwami Kyagulanyi n'okustandinga n'okulwanyira eddembe ly'obuntu kibadde kyankizo nnyo obaolyawo okupushinga n'okusindiikiriza bano bakwata mundu okutandika okujjukira nti omuntu yenna bw'oba olowooza nti alina omusango olina mutwala mu kkooti. Naye nga nkakasa kino kyekwaso kyonna kyekiri kye tusangayo nga bamuvunaanye, tukakasa nti tebajja kuba na bujulizi, era Mwami Kyagulanyi tasobola kusingibwa musango gwonna lwa nsonga nti tewali bujulizi bwonna bumufuula muzi wa musango. Naye nga for the countrymen out there, we received information that obudde obukeeredde the militias, because we don't know, as of now we don't know oba Kyagulanyi was detained by the army oba he was detained by the police, lwa nsonga nti Machaz abadde nga bamukumidde Nalufenya, naye abakuumawo bonna, the whole station was surrounded by the military. Ate n'amateeka agabaddeyo nga tegakkiriza muntu yenna ku accessinga a police station, which is not normal, si kya bulijjo. So okuva we yakwatibwa tetafunangako access yonna wadde ya lawyer, tafunangako okuwabulibwa kwonna okuva mbalooya be, tafunangako kunyumyamu kwonna n'abaluganda bwe, tafunangako kunyumyamu kwonna n'abannakibiina kye, so nga ensonga ezibadde zimutambuza eggwanga za kibiina kye era za byabufuzi era kwabadde atambulira, naye tafunye mukisa kubanga interactingako n'abakulembeze banne mu kibiina. Abakulembeze bonna nabo bali mu kkubo. I've just spoken to most of them. Nina confirmation nti Secretary General wa ANUP ne team yonna nabo bali mu kkubo, ffenna tudduka Iganga okulaba nga tufinding out, tumanya bw'abanga waliwo emisango gyonna gye bataddewo tube nga tusaba kkooti asobole okuba nga yeeyimirirwa awatali nga yeeyimirirwa. Kyetulowooza nti kkooti nga yeetengeredde ebejja kukihonalinga. So the status eriwo nti tufunye information ng'obudde bukya nti badisguisinze emmotoka ez'enjawulo ne bafulumya Honorable Kyagulanyi
era tudduka mu kooti eyeyiganga okulaba nga bw'aba avunaanibwa tumanye first of all bw'aba bamuvunaana gwa musango ki, ekyokubiri okulaba nga tukola enteekateeka yonna emusabira okweyimirirwa oba bail application. Twasobodde okuba nga tuli prepared. Tiimu yaffe ebadde twetegese bulungi nti newekiba kyetagisa bail tukakasa nti tuli ready okupresentinga abantu abagenda omweyimirira asobole okuba nga ateebwa. Twakiteekateeka dda network eri slow naye ate n'okutambula tuli mu kutambula. At least status as of today tudduka mu kooti iganga kulaba nga tumanya emisango egivunaanibwa mwami Kyagulanyi we giba gyegiri n'okulaba nga tusaba asobole ofuna okweyimirirwa. Janelle, you said mu luzungu whereas we have been camped at Nalufenya since the arrest and detention of Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert. We have received information that yesterday night Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert was rushed out in some disguised vehicles, and the information we have today as of now is that he has been rushed to Iganga Court. We are now on our way to Iganga Court to find out if actually he has been presented to court or is to be presented for court today, and also to establish which charges, if any, is the state preferring against Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert. And accordingly, as our legal team, we are prepared to make the relevant legal applications for his bail. We have already assembled a number of sureties, all persons and individuals, to stand as a surety for him in case it so require. But as well, we are also certain that Honorable Kyagulanyi Ssentamu is a law-abiding citizen. There can't be any lawful charge against him unless and in any case it would be persecution. He has lost time for his campaign because he was scheduled to campaign in 3 districts by the time on the day of his arrest. Even yesterday, another 3 districts, and even today, another 3 districts. Meaning that in total, he has so far lost a campaign period and the coverage of 9 districts as we speak of today. But whatever the case is, we are rushing to Iganga Court to first of all confirm whether actually the destination of Honorable Kyagulanyi is Iganga Court as they so allege. Secondly, we have also assembled and assembled sureties who we expect to stand for him in case he's presented in court. But as of now, we can't know and we can't comfortably confirm which charges, if any, is Honorable Kyagulanyi Ssentamu being charged of, or which the state preferred. But for us, we insist that he's as innocent as charged, if there is any charge. He was on lawful duty as a nominated candidate on a normal campaign trail, and at the date of his arrest and place of his arrest, he was destined for Luka district at the exact venue. So we highly doubt and insist that Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert is being persecuted for his decision to stand as a presidential candidate in the Republic of Uganda, which ordinarily under our laws is not a crime. But of course, given the nature of our democracy and the nature of our leaders, the dictatorial traits of our leaders here in Uganda, who actually believe that Uganda is theirs, and Honorable Kyagulanyi Ssentamu, together with the National Unity Platform and People Power, have been standing up and spreading a singular message that Uganda is ours, not actually of anyone. Uganda is for all of us, and we can change power and leadership through a democratic process. Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert presented himself as a candidate. That is in a democratic exercise, in a would-be and a presumed free and fair election, as presumed and as provided for within our laws and the Constitution. So it cannot be a crime for him to stand as a president, but as things are, it appears the state is determined. To presume and to make all efforts
that portray Honorable Kyagulanyi Ssentamu as a criminal merely because of his decision to stand as a president in this country. We know they can't win, especially when the people say so. And Honorable Kyagulanyi Ssentamu already prophesied that along the journey, along this walk, they will kill some, they will charge some like him, they will injure many. But we must insist on our stand and our battle and our fight for freedom. This is part of the game. This is part of their game. But of course, I was assuring the public and the world out there that we have enough manpower. Our legal team, of course, we are ordinarily. I had been assigned for this region, but of course, as the matters are, we have regrouped again. We have a team of lawyers. Honorable Paulo Mwiru, Council Mwiru, is already ahead. I'm sure he has reached court. Honorable Sumani Basadwa is on. He must also be on the road. Council Ruiz, who is also the Secretary General, is on the way. Council Katana, Council Ameri, and myself. We are all rushing to Iganga Court to ensure that we are there. We establish the charges and make a quick and relevant applications where need to be. I should also accordingly add that we had prepared today to rush to court to seek orders of court for unconditional release of Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert, and the deadline was 11 a.m. today, because ordinarily under our Uganda laws, a person is not allowed to be detained for more than 48 hours, and ordinarily by yesterday the 48 hours had not elapsed. They were actually elapsing to that at around 11. So we had prepared all the relevant legal paperwork as a legal team, and we are prepared to seek court orders by 11 a.m. today. Incidentally, I think the state realized how determined we are and how determined the people of Uganda are. They rushed today, before we could embark on those applications. They have rushed Honorable Kyagulanyi Ssentamu to court. We don't know which charges because they did not allow us access. But one of our legal grounds to challenge the entire trial of Honorable Kyagulanyi is that even his entire detention was illegal and unlawful. He was denied his fundamental freedoms and rights. We shall insist and we shall make accountable all officers who are involved in this. After all, we have enough enabling laws, and we trust that we must push for the independence of the judiciary, for the independence of courts of law in determining many of these matters. Uganda is supposed to be a state that follows its own laws, and it is us to insist that Uganda must be governed in accordance with the law, not orders from above or from individuals for their individual interest. As we speak now, we are rushing to Iganga Court to find out and confirm whether actually the destination for where they drove Kyagulanyi to is Iganga Court, and if so, which charges have been presented by the state, and which we shall strongly fight, and we promise Uganda a spirited legal fight. We believe Honorable Kyagulanyi Ssentamu is innocent, and we must fight all to reclaim his freedom. So but now Uganda abali mbadde ngenzeeko mu luzungu kubanga waliwo asabye wano kwogerako mu luzungu. Of course nengezako okutaanya ensonga eyo. So tuli mu luguudo okulaba nga tudduka ku Iganga Court, okulaba nga kuba twafunye amawulire oba akatwegattako nga webukeredde olwaleero Honorable Kyagulanyi bamuddusiza mu kooti, bamuddusiza mu motoka ez'enjawulo ne tufuna amawulire nti bamuddusiza mu Iganga Court. Of course wabaddeyo ebikola by'okusiba abantu nga amawulire ge twafunye nti Honorable Nabil abandi banga bamukutte. Twabadde tutayiza buli exit nga waliwo apakinzeewo okulaba nga tumonitalinga enfuluma y'emmotoka, engeri gye batuganya okuyingira munda. So netubanga twataddewo abakungu baffe ab'enjawulo ku exit za Nalufenya police ez'enjawulo. So getukonfamiza amawulire olwaleero nti Honorable Kyagulanyi bamufulumiza bamuddusiza mu kooti y'Iganga, era tuli mu kkubo ogenda y'Iganga. Twabadde tusuze nga balooya nga tupulaninze okukera mu kooti
okusaba ebiragiro bya kkooti ebikakali. Bulaba oluguudo lwonna oludde Iganga kujjudde road block wonna buli woyisanjo za kilomita ng'emu waliwo road block. Mwabali mu kibuga abajja ne ttiimu yaffe ajasi kumanya bumanya nti buli kilomita ng'emu bataddewo road block n'abasirikale, but of course tubayiseeko naye nga tufunye amawulire nga bamututte Iganga court. So tuddukayo nga ttiimu y'abalooya okulaba ekisooka oba ddala oba mufulumiza bamututtaawo. Ekyokubiri okumanya misango ki gyo gye bamutaddeko bwe giba gye giri. Ekyokusatu okulaba nga bwe bamutaddeko omusango gwonna okulaba nga tukola enteekateeka emusabira bbeera oba okweyimirirwa. Twategeka nga bukyali era tulina abajulizi ab'enjawulo abali assembled okulaba nga beeyimirira pulezidenti waffe okusinziira ng'amateeka bwe galungamya nti omuntu yenna aba n'eddembe okweyimirirwa. Naye tulagana kusinziira ku musango ki gwe tunaasangayo bamutaddeko. Ekyokusatu okulaba nti ntuwakanya n'enkola yonna ey'okuvunaana pulezidenti waffe kubanga tukakasa nti talina musango, yabadde mu kifo ekituufu ku ssaawa entuufu, ate nga presidential candidate yabadde alina kubeera lukka era yagendawo mirembe nga poliisi yemukulembedde. Tasobola kubanga ate eventually ate bwe yatuukawo ate yafuuka muzzi wa misango. Tulese Iganga tetumanyi babaagala kukyusaamu ate kati bamuteekeko gye Iganga, naye kyonna kyekiri tulowooza nti bakola bya bufuzi kubanga mwami Kyagulanyi talina musango gwonna gwe yazza. Kyonna kyekiri baba bakola bya bufuzi n'okulaba nga bamulemesa okubanga atwala mu maaso kampeyini ye, kubanga ordinarily mwami Kyagulanyi abadde alina okubanga kampeyini nga mu disitulikiti 3 buli lunaku. Buli lunaku kati ennaku zino 3 kitegeeza aba yakafiirwa disitulikiti 9 eza Uganda. 9 eza Uganda mwe yandibadde yatuuse. Kale nno tulowooza nti ekimuvunaanyisa kuba nti yavaayo ne yeesimbawo ku bwapulezidenti bw'eggwanga naye nga talina musango mu mateeka gaffe aga Uganda. Wabula ogezaako kumunyigiriza n'okutiisatiisa bannayuganda oba oliawo abadde batera omwanyiriza yonna gy'abadde alaga. Omuntu taba na musango olw'okuba nti abadde atambula n'afunayo abamwanyiriza. Naye byonna bikolebwa okuba nti bateekawo okutiisatiisa. Of course mwalabye mwenna bw'otuna ku mikutu egy'enjawulo olaba nga abantu ab'enyaalemu abayedo baba bagenze mu pulogulamu ezaabwe bo tebaba na musango, naye omuntu wa NUP abawagizi kati ne pulezidenti waffe ye buli wadda bagala waliwo omusango. Bino by'okumulemesa okutambula mwabiraba okuviira ddala mu kaseera ka consultation olwo baali beekwasa tteeka simanyi Public Order Management Act era ng'okwebuuza ne bamulemesa. I should give testimony nti ne constituency gy'abadde ekyaddondo of course gyengenda omuddira mbigere ng'omubaka wa parliament ffenna nga tuli mu kibiina kya NUP era nayo gy'abadde nga takkirizibwa kutambula wadde omubaka wa parliament nga bw'aba afulumye gamba nti agenze embalonzi be ab'ekyaddondo mwennyini mwakiikirira era nga bamulemesa. Ebyo yambadde embeera mwabadde awangalya, so agenza otuuka mu bwa pulezidenti n'okwesimbawo bino abiyiseemu era abimanyidde. Naye n'ekyokusatu twagala kumanya embeera mwami Kyagulanyi gy'alimu ate tunabeera sure mbeera ye ne state ye ya bulamu kubanga okuva we yakwatibwa abaali tannabafuna ku basawo be ate teri yamulabyeko ate nga engeri gye yakwatibwamu mwena mukimanyi yali a bit challenging, yalimu okulusanyizibwa kungi nnyo n'okuba nti ka video ke twasembayo kulaba nga ali mu vaani ne bafuuyiramu obuntu mu maaso ge. So ebyo byonna byakusoomoozebwa, but this is our democracy. This is where we are as a country. Naye okulwanirira enfuga y'amateeka ne demokrasiya n'okulwanirira rule of law, enfuga y'amateeka buvunaanyizibwa bwaffe ffenna as Ugandans. Ssemateeka tugamba nti buli olaba ssemateeka nga asoomoozebwa, it is a duty of every national, it's a duty of every citizen okuvaayo okulaba nga we stand up and tulwanirira what we call the rule of law, enfuga y'amateeka, okulwanirira ssemateeka. Of course nga naffe bwe tuba tumulwanirira tulina okukozesa ebikolwa byonna ebikkirizibwa mu mateeka ebitaliimu oba oliawo kutyobola ddembe lya buntu. So ndowooza ffe tugamba nti Honorable Kyagulanyi ali innocent, talina musango gwonna. Bino byonna bye bakola bagezaako okutiisatiisa abawagizi be omukanga ye ng'omuntu, naye ekyo yakiragula. Yakiranga bwe yali atandika kampeyini eno yagamba nti era kuba kuviira ku nomination day mwalaba nti bamukwata kuva ku nomination era tulowooza nti ebyokumukwata
babi planning adda bisobola okubanga sibe bisembyeyo naye kyonna kye kiri yatugamba nti naye baba bakutteye oba balina be basse balina be bakoze batya olutalo lw'okuddiza bannayuganda obuyinza bwabwe buli omu lumukwata lwaffe ffenna kubanga twasalawo era yasalawo era ne NUP nesalawo ejje mu kalulu tusobole okunga bannayuganda bakyuse obukulembeze nga bakozesa kalulu naye ndowooza mulaba embeera gye tulimu n'engeri ensonga gye zitambulamu eyo neba challenge ku democracy waffe naye tulowooza era tusabe nnyo abenga akyali mu condition nungi tugendayo bugenzi okulaba baba muleese nti yali mu mbeera ki era condition ki so kusoomozebwa kw'amaanyi but we must adhere tulina okusigala nga tukkiriza nti Katonda ajja kukuuma pulezidenti waffe n'okumusabira abenga abeera mirembe mikono gyabo bonna abamulina naye bw'abanga aleetebwa mu kooti tujja kukola kyonna ekisaanidde tiimu y'abalooya aba NUP bangi nnyo ddala abali deployed mu field olwaleero okubanga tulwanirira eddembe lya pulezidenti waffe tumanyi tujja kukola kyonna ekisoboka okusinziira amateeka agamanyi singa kooti ziba zeetengeredde nga tebaziyingizaamu kuziyingirira mu bwetengereze bwazo kooti erina kubanga emisango gino egoba migobe kubanga tegiriimu nsa tegiriimu mulamwa gwonna wabula girina kigendererwa kitaataaganya pulezidenti waffe abadde alina kuba mu districts ez'enjawulo olunaku olwaleero twolekera okuyingira iganga kuba bakedde nnyo possible nga baagala bamutuse mu kooti nga tetuliyo ekyokubiri nga baagala bamutuse mu kooti bamusomere emisango nga tewali na bamweyimirira nga talina n'abalooya era nga bebakikoze ku poliisi bamukwatira ku poliisi nga tebakkiriza wadde looya tebakkiriza wadde muntu omulabako kati kitegeeza bwe bamuddusa mu kooti nga tebayogedde era baba baagala mutuusaayo nga tewali bamweyimirira nga tewali bamuwolereza basobole okufuna ensonga kuba mu remandingira kyebaagala ennyo omujja mu bantu oba okumujja mu saturation kyetuteebereza nti tekimu kigendererwa kyabwe olwokuba nti azuukusiza bannayuganda abuusiza bannayuganda mu manifesto ye mu kampeyini ye naye Kyagulanyi yatulekera message emu meantime nga tukyali mbino yabagamba nti mwena gye muli eyo mulina okusigala nga mutambuza message n'obubaka obuli mu manifesto ye buli omu waali sigala ng'otambuza message eyo era yabagamba nti yewe aba campaigninga mu kitundu nga iganga gwasigaddeyo campaigninga yonna gy'okola ki gy'oli nga yagala Uganda yonna esigale nga ya campaign buli lunaku so that was his message yali strong nga tutandika naga buli wabanga ali mu kitundu kyonna ekirala buli omu waali sigala ng'okola campaign sigala ng'oyogerako ng'otuusa message manifesto ya mwami Kyagulanyi yali clear buli omu agimanyi osobola okugifuna ku mikutu musigale nga mugisaasaanya nga nezino wezigenda mu maaso naye as we speak now tugeza okulwanirira ddembe lye basobola okukwata ye ng'omuntu naye tebasobola kugyawo message na bubaka na mulamwa kwayimiridde. Of course ku ntandikwa yagamba ebbanga ly'anamala ng'ayimiridde nammwe abantu n'ebirowoozo byammwe nga bannayuganda mujja mubeererawo era mumubeerewo. Tulowooza nti mu mbeera zonna tulina okusigala nga tubalizibwe eddembe lye ery'obwebange. Ekyokubiri abenga ateebwa awatali kakwakkulizo ne bamutute mu kooti tulowooza nti kooti yonna ey'obuvunaanyizibwa ebejja kumuwa okweyimirirwa awatali kakwakkulizo konna kubanga ono senior citizen mubaka wa parliament ate presidential candidate mu ggwanga erya Uganda agenda okuba commander in chief ow'enkya so nga yeewandiisa ne mu kakiiko ak'ebyokulonda tetulaba lwaki kooti ebeeteeka bakakwakulizo konna okumweyimirirwa esobola n'okumuta obuti butereevu kakalu kaayo kubanga mu mateeka ekyo kikkirizibwa neba nga temuwadde oba nga temuwadde bail nemuta buti nga kooti weeberabye so n'omulamuzi era n'abalamuzi of course tubaweereza message nga bwe tusembera ku kooti nti amateeka ga Uganda mugamanyi temweyingiza byabufuzi bya gavumenti eno musigale ng'abalamuzi omukole kusinza n'okutaasa ekitiibwa kya kooti. Abantu tebalina kukola bintu byabwe eri mu police station mu barakisi zaabwe
ne babireeta ate mu kooti za Uganda. Ekooti erina kuba temple of justice okusinza mu nteeka mfuga y'amateeka. Temple erina kuba ekooti erina kuba temple of justice, erina kuba ttambiro lya bwenkanya okusinzira mu nkola ey'amateeka. Erina kuba ttambiro lya bwenkanya. We expect courts to be temples of justice, okubanga ekozesa minzaani ya bwenkanya okusinga okukozesebwa nti bo bwe baba batulugunyiza, bwe baba bakutte mu ngeri enkyamu babasule busuuzi mu kooti, olwo kubenga okubuzaabuza nti bamukwatidde ensonga gundi oba gundi, even where there is no evidence at all. So it is partly a challenge to the courts of law. Kati bano abakwata mundu balinga abakwata game bagisuulira abalamuzi tubasaba muleme gwa mu katego kano. Don't be tempted ogwa mu katego kano. Tukakasa nti we are all officers of court, naye ate abalamuzi mulina enkizo, temukemebwa okugwa mu game eno. Bangi nnyo bannayuganda abawagizi ba NUP bagenda oleeta mu makooti gammwe countrywide. Please abalamuzi especially the magistrates, temukemebwa kuzanya byabufuzi. Temukemebwa kuzanya byabufuzi. Kooti muzireke nga temple of justice. Omuntu jadduko ofuna obwenkanya temuzikozesa okutwala maaso ebikolwa ebitulugunya oba ebipersecutinga bannayuganda. So about of message to the courts of law, message to abalamuzi baffe across the country nti abamemba n'abawagizi ba NUP bangi be bakutte era be bagenda obbaleetera temukemebwa to act from ngamukozesa orders from above. So to Ugandans out there, kati Iganga ndi mu Iganga town, naye bupatro bungi n'abantu mwebali, naye nga tudduka ku kooti kulaba nga to establishing a fact oba ddala nga wetufunye information nti Kyagulanyi bamulese mu kooti oba ddala gye bamulese. Bw'atabaayo then tujja bakutandika okunoonya ate bamututtewa. Bw'atabaayo tuba tutandikirawo okunoonya ate bamututtewa. Otherwise, the call to free Honorable Kyagulanyi Ssentamu, the call nti adizibwe eddembe lye ekyali nga bwebadde. Tugezaako okulaba nga tutuuka ku kooti tukonfaminge oba ddala destination oba mutadde yeno Iganga court. Ekyokubiri okulaba nti bw'aba ateekebwawo emisango ki. Ekyokusatu n'okukola enteekateeka eraba nga tumusabira okweyimirirwa. Kyemmanyi nti Honorable Kyagulanyi oluva wano bwe baba nga tusobodde okumufuna ajja kubadda mu kampeyini ze, kubanga struggle gy'alimu yakununula bannayuganda. Yakununula bannayuganda kulaba nga liberating eggwanga. So kyemmanyi nti bw'abanga tumuzudde, kubanga eri ku poliisi gy'abadde badde balemesa buli muntu yenna okuyingira. Kati twaga tulabe oba ne kooti baziwambye, kubanga ku kooti tolina tulemesa kulaba musibe. Naye eri gy'abadde badde bamuwamba buwambi. Tetumanyi naawe abadde emikono gy'abasirikale oba ba poliisi, naye kyonna kyekiri it is a struggle nga tunoonya eddembe, nga tulwanyira eddembe ly'obuntu. It's a struggle nga tunoonya obwenkanya. It cannot be a walkover. Especially nga mulwana okujjako n'akyemalira. When confronting a dictator, it is not order as usual. Embeera zonna, but of course as NUP gezeza kuja kyesobola okulaba nga egoberera amateeka. Kati bwetutuuse bataddewo ate checkpoint mu roundabout. Omusirikale atutadde twetuuse bataddewo ate checkpoint ku roundabout nga tusemberera kooti. Oluguudo olugenda ku kooti lwonna luliko basirikale, tusabire tuyitewo, naye luliko basirikale. Oluguudo olugenda ku kooti lwonna luliko abasirikale, kuliko basirikale, oluguudo olweta ku kooti luliko basirikale. Simanyi kye bakimye, kubanga kooti terina kubanga yeetoololwa abasirikale.
naye tukyali mu kkubo naye nga oluguudo kuliko abasirikale simanyi kyebeetaaza kooti naye tukyali mu kkubo tugenda so Munnayuganda ali eyo no ye status mbeera mwe tuli nga tulwana okulaba nga tulaba ku mwami Kyagulanyi tumanya embeera gyali tumanya musango ki gwagala omuvunaana oguba gyeguli naye ate Bannayuganda nammwe mubale okustandinga naye mu mbeera zonna aki oluguudo lusibye ovudde ku main lwaki oluvuddeko olulabye nga lweruli olowooza tuyita wali bataddemu ettaka mukubu balyemu ettaka katunoonya balitaddemu kati balitaddemu bakiro kati enjo tutodde kutugguka banna abasirikale babetoloze eno ne enguudo ezigenda ku kooti naye no bataddemu ettaka tudde ku main tudde ku la main wa tuyinza okuyingirira okumpi ngamba enejo tuyise mabega entrance eri kumpi awo wano oba otambula wano oba oyingira wali ate wati wetuyita mu maaso si kumpi bana enguudo baziyiyeemu ettaka entuumu emooka teziyitawo awo tina wali entrance ejja kooti awo era yobite numero oidi bulungi tidiyo bulungi tidiyo tutwaleyo muzeeyi bannaye tunoonya enguudo baziyiyeemu ettaka naye tukyayiya tutwala eno wayinza oba wala enguudo kumpi enguudo baziyiyeemu entuumu z'ettaka anti kati omukulu omusajja bamuleese muno ekiro baze ekiro bamuleese ekiro kati bagenda kugira kikwekalakaasa ne bazooka bayiwamu entuumu engira ebeereemu poliisi esobola okugala agasigaddewo baliko kati ekiri eno enguudo baziyiyeemu entuumu z'ettaka naye eryo gentuliddeko mbadde mwana ngali kukaaba ntakwasa bulungi ati mu Kenya bakutteyo bitwera bibiri nga birimu ebyokulasa bikujja mu Uganda propaganda wayiriza kakati bannaye ekiri eno enguudo gye tubaddaage bogera Lusoga naye sirumanyi bulungi naye ngezaako tutegeera enguudo ezingira kooti baziyiyeemu entuumu z'ettaka kati twetolola bwetoloozi abajaasi bayiyeemu entuumu oba waliwo oluyingira oba tuyite wano kyengamba ekyo esitetuuka butereevu oba nsobola okuvaamu nentambuzaawo siri mulamawulire nsebo ndi looya eno kagye tuyita gyo tutugguka kale tuwete nno kooti eriko bagijuliza abasirikale enguudo baziyiyeemu entuumu z'ettaka naye tutuuka ku kooti enguudo baziyiyeemu entuumu z'ettaka naye tutuuka ku kooti at least tukonfaminze nti bamuleese wano naye okutuuka bye bamukwatidde tuyingira ku kooti wano
tuyingira ku kooti naye maama akavuyo akali eno mutusabire okulaba nga kooti zisigaza obuyinza bwazo. Ne bwokomaawo bannange munzikirize nsooka enveeko kubanga oluguudo balusibye. Munzikirize nsooka enveeko munzikirize nsooka enve mu motoka muzeeyo muzeeyo we tumujje. Bannaye tujja kubawa ekifaananyi ekiri wano. Makamaba.